Faalu okyo tumusanze mu ggwanika ly'eddwaliro ly'e Kawolo olwaleero ng'addukidde emirambo gy'abantu be okuli abaana 3 n'omukyala abaafiiridde mu kabenje akawungeezi k'eggulo. Ono ne gye buli eno tannakkiriza nti famire ye kumpi yaweddewo. Embeera gye ndimu ekintu ekyo bandikyerabira famire yange n'okuggwaako. Akabenje akaatutte abantu bookyo kabadde mu katawuni k'e Najjembe mu munisipaali y'e Buyikwe. Kigambibwa nti omugoba w'amagulu 10 eno yabadde yeetisse seminti yabadde agezaako okusala ebinnya, mmotoka kwe kumulemerera n'asaabala famire yookyo abaabadde ku mabbali g'ekkubo nga bagezaako okusala luguudo. Abadde asala luguudo, abaana basala luguudo n'abatomera bakweno bonna, omukazi n'abaana ne bafiirawo. Omukazi omu n'abaana 4. Kigambibwa bano babaddeko gye bava okuziika omutuuze eyafudde mu kitundu. Nawadde ndi siriyo nga bankubirako simu bangamba nti defense ti ekitundu kyo waliwo omuluka kagudde neyasa abaana 4. Abaana bokyofu mulibo ne bafudde. Ningamba ti amangu ago kubanga tubadde tuva kuziika eri. Naffe ne tupapaka okujja wano. Actually omukazi abadde yakamufuna musajja watoli yafa mu 11 ono afudde mu January ekyalo badde lumbe miranga myerere lunaku lw'enkya abadde agenda kwabya lumbe lwa mukyala w'oli eyakafa eyali yakafa juzi kati ate leero abaana be bagenze abooli omugenzi yafa. Abatuuze oluno balusonze mu gavumenti gye bagamba nti egaanye okugaziya oluguudo luno saako n'okuluddaabiriza kuba lulimu ebinnya bingi. Kazirikunda abantu baffe tukoye embeera embi ebinnya biri ku luguudo wali eri mu Mabira ku poliisi ebinnya biringa ebyebuyukwe. Jinja road time to time abeera ko jamu mungi ate nga emmotoka zonna eziva mu bitundu by'ejjinja ebitundu by'embaale zonna ziyita kuno. Poliisi mu kiseera kino egezaako okuwenja omugoba wa mmotoka eno eyamazeemu edda omusubi. Omuvuzi w'emmotoka eno kika kya tatalore ye poliisi tuli mu kumuyigga era nga naffe tutandise okulaba nga tunoonyereza kiddala ekyaviiriddeko akabenje kano. Kinajjukirwa nti ne ku lusooka omwaka guno akabenje mu katawuni ke kamu kaafiiramu abantu 3 nga ba mu nju emu.